Nakabuye Mariam omu ku bamaama b'abaana ab'omugenzi Honorable Ssegirinya. Era nsooka okwebaza administrator waffe nti yatukola bulungi nnyo, Katonda amutuweera omukisa n'asala obwenkanya eri certificate eno gye tulaba, kubanga emaali y'abaana b'abamulekwa yalimu ba bulooka nga bangi nnyo nnyo nnyo, nga buli omu ayagala kulya kuli. Abali mayumba tebavaayo, abali alina emmotoka tagita, nga buli omu kye yakwata yakizibira. N'alina amaka amanene ag'ebulamu kalinayo omugenzi gye yaleka, naye nga tavaamu yagisiba ne yeetuulira eri. Naye gye bize byetooloolera, Katonda amaze n'abeera ku sayidi yaffe. Era we twogerera wano nga ba administrator abagenda okuddukanya emaali y'omugenzi oba bagenda okuddukanya emaali y'abaana, ng'ebo beebo bennyini bamaama b'abaana. Era eno certificate gye tulina erina bamaama bana. Bamaama abo be bayita DNA. Omugenzi yaleka abaana bana ne bamaama bana. Bamaama bana bonna kwe bali kuno, era be ba administrator. Bwe twogerera wano tulinze mulamuzi kutuyita okutulayiza, kuba byonna bwe bituuse kati bigenda bigwa. Tuliko bana kubanga okuva edda n'edda baali balonda ba administrator banaffe gye tutaali, oluvannyuma ne baali bana. Kati we babatuuse wa administrator n'ababuuza lwaki mutaddeko emikwano gyokka ne muleka bamaama b'abaana ate nga we bali. Maama yaddamu n'agamba twaleka bamaama b'abaana kubanga bagenda kulya ssente z'omwana we eyafa. Administrator n'amugamba nti gwe nga maama osobola okubeerako ne bamaama b'abaana bano, funa bamaama babiri nammweyo kale muveyo babiri. Maama n'akigaana n'agamba nedda, nze njagala bamaama b'abaana saagalako n'omu, njagala bano be nneerondera. Era naddamu n'amugamba kale gwe beerako ne bamaama b'abaana bonna. Maama n'agamba naye tayagala, kubanga bakiwadde bamaama b'abaana naye takola ki, tayagala. Era administrator n'afulumya certificate ng'eriko bamaama b'abaana bokka bana, era be baddukanya ensonga zino. Abaali beeronda ti be ba administrator kwaliko omwami Kabogoza Joseph, nga kuliko omukyala Aida, nga kuliko omwami Bukenya, deni nga bongeddeko ne maama. Bo baali baagala nti ffe bamaama b'abaana batusuula ebbali, bo be bababeerako. Era obudde bwonna maama yazza amanyi nti ebintu by'omugenzi bibye si by'abaana, kuba tusobeddwa maama kikyayagala. Maama yagambanga alwanirira baana, gwatalinaako n'omu gwalabirira, naye agamba alwanirira bazzukulu. Naye abazzukulu okuva omugenzi lwe yafa talina wadde akasimu kali akubidde omukazi okumubuuza nti omwana yasuze atya oba yalidde ki oba yasomye atya, naye alwanirira baana. Akaseera katuuse bamaama b'abaana bafune ebintu by'abaana, ate era agamba tekisoboka, tekisoboka kubanga bamaama b'abaana bagenda kulya ssente z'abaana baabwe. Kaakati administrator n'amugamba ne baana babaziridde kasabe balina ki, abaana baabwe. Kati nange muli njagala okubuuzaamu maama ye kyayagala kyekiriwa, kuba we baamuteeka ku abeera administrator abeereko n'abakyala yagaana. Kati mu kugaana administrator akola lipooti era biragira ddala nti maama agaanye. Essaawa y'olwaleero ayina balooya be yafuna, batukubira amasimu batumazeeko emirembe. Tufuna amasimu mu sayidi ez'enjawulo ezitukangakanga, ezitubuza, ezitezigira, naye nga nze nsuubira nti byonna bye baliko tebikyasoboka, kuba olwedda administrator kye yalaba liryo etteeka lyekimulagira. Essaawa zino ebintu by'omugenzi tebinaba kudda mu mikono gyaffe, kuba tubulayo okugenda mu kooti omulamuzi okutulayiza tusobole okubikuŋŋaanya. Buli akirina kyalina akyakirina. Waliwo ebyali bikuŋŋaanyiziddwa ne bigenda wa Honorable Sseggona, kuba yasooka okuba looya wa maama, naye ate kati neebuuza gye yalaga, kuba kati ate aliwo omulala tumusanga eyo atukubira amasimu, naye kati naye ng'ate biri mwami Sseggona yabirina n'emmotoka eriwe mu kikomera. Kati ate waliwo n'ebintu ebigyali bitannatwalibwayo,
ffe kye tutamanyi oba byatwalibwayo naffe tulinze funa buyinza kubanga ffe baali tebatubulya kigenda mu maaso bye twasobola ofunako twabifuna okuva wa administrator tusobole okutambuza fayiro okutuuka mu kooti naye ate waliwo ebyali bitannajja endagaano y'ebulamu teriiko ku bintu bye tulina n'endagaano y'e Kawanda teriiko ku bintu bye tulina naye ate we twakoze okunoonyereza waliyo n'ebintu ebirala ng'amayumba agali ebulenga agali ebujuuko n'ebuyala omugenzi yali aleseeyo ebyobugagga nabyo bakama baffe batuyambako okubinoonyerezaako we banaabizuula bajja bitubuulira kirungi endagaano y'ennammere yo weeri ne ku bye tulina fotokopi yo tugirina kaakati tubadde tumusaba mukyala Kandinda Twahira Immaculate nti weweewogoma oba weweggama enkuba oba totuuse waba abadde yeggamyewo nkuba ke kaseera enkuba ekedde ayongere olugendo mu maaso wabanga ali asuubira nti alifuna oba oliawo ku mugabo gw'omugenzi byafunanga mulamu Katonda yeebazibwe bimumale era abeere mumativu n'ebyo byeyafuna naye kati ekyokubiri wabanga ali yasobola okujja okusiba omugenzi omwana nti wuwe n'alemera ne mayumba nti alabirira mwana woziba n'abalala bosi baana yalabiriramu wuwe yekka ke kaseera nti okusula mu galaji naawe tekikufuula mmotoka bale tusaba mukyala Twahira Immaculate mu mirembe emingi nga bwe yasobola okusaalamu Samba Boy omwana we amukwate oba bagenda mu kasiisira oba bagenda mu kaziga empererwe naye tumusabye mirembe ate nga wakuŋŋaanya n'accountability yonna twagala accountability okuva omugenzi lwe yafa febiri nga tannafa de tubimanyi tutandika omugenzi lwe yafa nga 9 January 2024 n'okutuuka wano atulage ssente gy'abadde azitwala nga ye maama w'omwana gwe yazaala mu Samba Boy gw'ataazaala mu Honali oyo yasooka atulage ssente gy'abadde aziraza tulina amayumba g'e Kawanda n'oyo omwami Robert Walugembe naye tutusaba naye yeekuŋŋaanye nga wawandiika accountability ye bulungi ssente gy'abadde azitwala ne gy'abadde aziraza kati olwaleero nzizo kakasa eggwanga nti abakyala bamaama b'abaana bafuna obuyinza ku nsonga z'abaana baabwe n'abatukubira amasimu nga batutiisatiisa nabo tusaba bagalekera awo tosobola kuyimirira ensi eno nnene bayinza otulabanga we tuli naye naffe emabega tulinayo abantu abanene kati njagadde okulaga ekipapula kino eri ba administrator abalondebwa okuva ewa administrator general be bano abakyala bonna bamaama b'abaana abateekebwako omukyala asooka waggulu ye Nanfuka Fatuma ye maama wa Shifula Nagirinya yoona atudde wano ku luyi lwange omukyala addako ye Nakabuye Mariam ye maama wa Sharifa Nagirinya yenze kennyini kamwa koogera omukyala ow'okusatu ye Namutebi Shamim oyo yazaala Aliya Nagirinya naye waali lwaka tusobodde kuba naye leero omukyala ow'okuna ye Namugalu Esther oyo yazaala Ivan Bukenya be bakyala bana abalondebwa okubanga ba administrator ku lw'abaana baabwe era nsaba buli muntu yenna ng'okimanyi olina akeekuusa ku mali y'omugenzi gwe ng'okimanyi ne woba olina kikopo tukusabye mu mutima mulungi n'obuwombeefu okwate ebintu ebyo obikuŋŋaanye bulungi woba osobola okubitwala mu parliament bizzeeyo nze nange kyenyinza okusaba maama oyo ye yazaala tetusobola kuvaawo nti si maama yali maama ate omulungi naye mu kaseera kano ke tulimu nga ffenna tulaajanira baana baffe kubeera bulungi ne maama waaba ayogera agamba ku lw'abazzukulu bange tusaba tukole kino ku lw'abazzukulu bange tusaba tukole kino kati nange mbadde nsaba ddala kituufu nga maama alina omutima omuzadde maama ng'olina omutima ogwagala abaana b'omutabani wo bagende mu maaso tukwasaganyize wamu